olwembeera n'okwerisa enkuli mu ggwanga lyattu Uganda bangi ku bo beegumbulira omuze ogw'okwekalakaasa nga balaga obutali bumativu olw'embeera mwe batambulira. Olw'okuba nti bino ebimu ku bisoomooza bannayuganda, kino kyawaliriza omukulembeze w'eggwanga lino General Yoweri Kaguta Museveni okutandika kaweefube w'okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'asomesa abantu ku butya bayinza okweggya mu bwavu, ssaako n'okulaba ng'abaako n'ettoffaali lyassa mu nsawo z'abamu ku balina kye beetandikiddewo. Ebibiri bwe bikwatagana gavumenti n'abanaddiini, tetusobola kulemwa okumalamu kawuukuumi ono n'okukozesa sente zino bulungi, kubanga esente nyingi. Wabula nga bumanyi ebintu ebisinga bitali bya kumukeeka, n'ensimbi zino okuzifuna osiitana era bamu ku bo ye Sakoye Bweyogere Division Development Network abasanze okusomoozebwa okw'enjawulo omuli okulemerwa okutuukiriza ebisaanizo okusobola okuzifuna. Bino babyogeredde ku mukolo ennambole ogubadde gugendereddwamu okwanjula Sako yaabwe eyawamu mu ggombola y'Bweyogere mu Wakiso, ng'omukolo guno gwetabiddwako abagenyi ab'enjawulo mubadde ssentebe wa bannakibiina kya NRM wabeeru w'eggwanga Abbe Kigozi wa Lusimbi, amyuka RDC wa Wakiso Joseph Ssekasamba Muhoozi Giso n'abalala. Ekirungi kye balina nakyogeddeko wali nti entandikwa yaabwe baagitandikira wansi si waggulu. Baatandikira bachairman babayina, abapartis babayina, bonna ne babanga babayina. Kati ne babanga bayina ate mu patroni waabwe nga naye muki iwa Giso. Twagala kimu kyokka nti Museveni bw'aba planninga ku luno ajje ku gulawundi ewaffe wano Bweyogerera, tusisinkane nga bwe tuli bannabibiina abava ku gulawundi wansi, atuteekemu kyatuteekamu. Bano basanyusiddwa abayimbi ab'enjawulo ssaako n'okugabulwa ebyokulya. Nze Mavin Museyeye ku Lwabukedde TV.